Yes, Red Zone TV kwali, webali kubanga, okyagoberera yona gyosinzira okubanga gyotulabira. Kakati njagala kubanga ate nkutegeeza gwagoberera omukutu guno, bwe yamala okusubscribinga. Njagala okutegeeza, abo b'olaba awo, be bamu ku basibe abaali abawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform, nga bano bagambibwa okuba nti bavunaanibwa emisango egy'enjawulo mbu. Omuli okuba nti benyigira mbuzi bw'emisango obw'enjawulo, emisango bagiteeka kaawo, ojja kubanga oyongera oginoonyerezaako naawe oboolyawo oyongera okubanga obitegeera. Olunaku olwaleero babadde baleetebwa mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 27 lwe lwaleero, nga bagenda kubeera nga basimbibwa maaso g'omulamuzi, nga wenna kugambye ku makya nti bali kaweefube wa kusaba kweyimirirwa, bail application, basaba kweyimirirwa wabula ng'abakulu abakulembera oba abakulira poliisi ey'amagye balabikanga tebannaba kukkiriza kusaba kwabwe okw'okweyimirira. Mulundi ogwasembayo we bajjira mu kkooti wano ajja na kkooti maasho, basaba baleeta abamu ku bakulembeze baabwe okuva mu kibiina ekya National Unity Platform okwali Leader of Opposition Honorable Joel Ssennyonyi yali omu kwabo abajja wano mu kkooti y'amagye okubeera nga beeyimirira abamu ku bantu bano abasibe ab'ekibiina ekya National Unity Platform. Bano nno nga kkooti egamba nti okuwoza oba okusaba kwabwe tekunnaba kubanga kutuukiriza ebyo oboolyawo kkooti by'eyinza okusinziirako okubawa beiro oba okubakkiriza okweyimirirwa. Kakati bano abakulemberwa Olivia Rutaya, Kalanzi Shafiq n'abalala 26 bengenda okusomera wansi awo, okuwulirwa kwabwe oba okulowoozaako kwabwe kwongezeddwayo paka ng'ennaku z'omwezi 17 mwezi gujja ogw'omukaaga, olw'ensonga nti Red Eyes Infection. Tujja kujja tubikunnyonnyole ebisingako awo. Omukutu ogw'ekibiina ekya National Unity Platform abakulu bagenze ne bateekayo ensonga eno nga bagamba the matter of Olivia Rutaya, Kalanzi Shafiq, Kalanzi Sharif and other 26 comrades has been adjourned to June 17th because of the Red Eyes Infection. Earlier, our welfare team and the sureties of the detained comrades were denied access to the court martial premises. Uliriza. Wanabechibine cha NUP nga bagamba. Ntiensonga ye Olivia Rutaya, Kalanzi Sharif n'abalala 26 bannaffe ensonga yaabwe eyimiriziddwa era neeyongezebwayo ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogw'omukaaga ogwo ogujja olw'ensonga ya Red Eyes. Kirabika abasibe bandiba nga balina Red Eyes kubanga y'ensonga gye bawadde wano. Ne bategeeza era mu mawulire gano aba National Unity Platform nga bagamba nti ku makya oba gye buvuddeko ttiimu yaffe eya welfare n'abeeyimirira ne ttiimu y'abalina okweyimirira abantu bano yasoose neegaanibwa okubeera ng'etuuka ku kkooti maasho we bagenda okubanga bawozesebwa nti ttiimu eyabakwasaganya ebya welfare ne ttiimu yaabo abaali supposed okweyimirira abantu bano baasoose ne bagaanibwa okubeera nga batuuka mu kkooti oba ku kkooti eyajja no kkooti maasho okubanga bakwasaganya ensonga. Nebagunzika nga bagamba we continue to demand for the release of all our detained and disappeared comrades, nti tugenda maaso n'okubanja abantu baffe okuteebwa ko n'abo ababulawo abatalabikako nabo babeerenga bakomezebwawo. Eyo ekibiina kya National Unity Platform bwe kityo bwe kisabye. Ate nga jukirira ekibiina kino kyennyini kiyina era abantu abalala abali mu kkomera, obajjukira olunaku Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yali agenda mu disitulikiti ey'e Kamuli okubeera nga gye baali bagenda okutandikira countrywide tour ey'ekibiina ekya National Unity Platform. Waliwo abakyala n'abaami abamu abaakwatibwa era nga bano ensonga yaabwe ejja kuba maaso awo etugambibwa era nja kujja nange wano mbikuwe. Naye nga Secretary General w'ekibiina kya NUP yakedde ku makya n'ategeeza Comrade Sarah Mukisa is one of our leaders who spent the weekend detained at Kamuli Government Prison alongside Peter Poker, Safi Adams, Bobby Rush, Rahma Juma
and Maga Jacobs Nchibano bakwatibwa yali team ya Robert Kyagulanyi Ssentamu oba ekibiina kya NUP esookawo kyoyinza okuyita advance team esooka mu kifo ng'omukulembeze waabwe tannaba kubanga atuuka kati ganamanya ge nkusomedde bakwatibwa ne bateekebwa mu kkomera erimanyiddwa nga Kamoli Kamoli Government Prison nga bano emisango gyabwe ekibavunaanibwa ogina bagitugambiddwa nja kujja wano mbeere nga mbikutuusaako bulungi nnyo ku Redzone TV gwe wenakyatugoberera kakati listi y'abano gye njagala okuba nga nkuyitiramu gwe abadde tannaba kubanga obamanya waliwo yaddambuuza njagala nkutegeeze nti listi zino z'abantu babiri ze ntera okusomera bali ekkumi n'omunaana be bali ekibiina oba ekitongole ekya Uganda Human Rights Commission bekyavaayo ne kitegeeza nti wano ffe tetubamanyi era abamu tebalinayo ID zaabwe ziri feeke oba ebibakwatako biri feeke tebaliiyo abamu ku bakungu ne bavaayo ne bategeeza nti abamu okuli John Bosco Kibalama abadduka bali Canada gye baagenda abalala ku bakungu omuli Robinah Nabbanja yavaayo n'ategeeza nti John Bosco Kibalama tumulina twamukwata gwa kutta bantu kati yo listi ndala eno listi erika abantu abiri mu munaana eyogerwako bana babadde baleeteddwa mu kkooti ey'amagye olunaku olwaleero era beebo boolabawo mu kifaananyi kuliko Olivia Rutaya kuliko Sekitoleko Yasini Machete kuliko Robert Rugumayo kuliko Mohiden Kakoza Patrick Mwase Simon Chijambo Abudu Matovu Segujja Rashidi Ronald Chijambo Kalanzi Sharifu Joseph Muwonge Misachi Chiwanuka Arudala Chintu Umaru Emma Kato Kavuma Musa Ibrahim Wandera Ashbat Nagwere Steven Masakuru Jime Garukande Paulo Mwanguzi Sharif Matovu David Mafari Abdalla Girusiwa Livingstone Katushabi Swaibu Katabi Siraji Modebo Joseph Muganza Stanley Ruanga Beba Bantu Abiri Mumunana abakulembeddwa Olivia Rutaya era beebo be nkugambye nti baddiziddwayo until June 27th, 2024 nti omwezi guno ogujja ogw'omukaaga lwe bagenda okubanga bakomezebwawo mu kkooti okulaba nga omusango gwabwe guddamu oba okusaba kwabwe okw'okweyimirira kuddamu okubeera nga kuwulirwa kakati naago ge njagala okubanga nkuwa gwagoberera omukutu ogwa Redzone TV webale okubanga okyaliko bwebatanaba kubanga osubscribinga nga bulijjo ntera okujjukiza nti kkirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification ate ojja kuba tomisinga nsonga yonna ayagala okubanga ogoberera ensonga eno nja kukusaba naawe eyasubscribinga genda mu comment section teekamu obubaka tubuulire gwe ensonga oziraba otya osinzirawo okubeera nga otugoberera tuwuliziganye mu updates ezigenda okubanga ziddako.